nalabye omuwala prose we prose yabali abera Dubai nga wa boyfriend we sente uyageze kujja boyfriend we nga sente ki yazinywa boyfriend we nakwate jambia nate omuwala ne boyfriend yetu sura mu motoka kati okwe wale emitawana ngejo fe bantu banja bagala okulanga na fe ne munanga abamuntu batya tumala kwa kanya bibakola ku ground. So tugenda kwa tubaletera au jebujja ba Paradise Estate kusinzira akasanga ti abadilinga mutaka mayumba basola nokuzimbira atenga bakubalide bilyo siku bakola ki bino byenkugamba nti oba wesize fe so sawa inojja kubo balaba actually no kubiranza wisdom no ngamba bali mu bagamba bati abasola kunonyeza political center ntono oba ne bagamba wano togula ogulanga wanene baku ne bakuwa ku magezi nge Jesu lokola ebintu byosobola okukola. Tuwebaza na namwe bana Uganda abasaze okusimba emiti tujja kubanga sawe na tugende wa pasa success tulabe kati actually nolio omusajja wa Paradise Estate tujja gatroye kutakale nezi protizaina ne kati super success asimba emiti na gamantino eka ateka mu emiti 12.5 ku 13 eka emu obata inataka eka emu kumine nbili chitundu alikufunia ne muko lindaga nombalo ya nebelusi ngalie kumane miaka musambu. Ya jadana habitu nyonyola. Ate obeo netakali ajia kumine ni mchitundu na kusimbira mweje miti. Kalitunsi si payani. Payani ya yono netaka. Kalitunsi ta yono na chi. Taka mwakile bintu kino mfuko kubanga mteka musente. Nga wetugena muse mpia. Obengo inao utade sente. Zora banawasajia. Banawasajia wache aturi ubiwa na Uganda. Bo simbe miti ijongejo. Obo chivudemu. Bo jamba Paradise Estate no gambo manyi kanguleta kali yangeli ntomanya obaba nawasaje kabanzimbire mpola mpola obaka ategeregana nabo bietu kugamba ne tukuletera atenga twagala obere mulamu kwe kuleta mu M&J medical care wali akawempe mbyagalo ndoze sim sim tunajijira yeah 078 erwa erwa 078 zero no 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 what way anyone and tell it to English 0786. Okay. Kati number eno for example nze natuka era sawa nanja kuba ngenda o ne doctor ngamula benge jibanjanja mujibanke bera nachi aba M&J medical care bali ku number 0788 mukaga 10 07 08 6 11 27 08 no bane family Uganda ne Airtel chechim ne Airtel ya 0 7 5 9 0 7 5 9 11 27 08 no bane family Uganda solo jigamba mugende mu dwaro eri aba Sweden ai wisdom ne doctor yibalanga so checho yes yes so mwebale nyote mu fabulwadde dwaliro mulifunye aba nabasimire miti tubale kakati abagazi plots anytime tugena mchaza bali mekusende ka sente zigule era na Uganda sagala mu na Uganda government yagala kula plots ongambe plots yo nti ate wagula bichukuli chovola atatwagala kuleta abantu ba banji nyuwan gwe tuleto bo mwesi atenga tukakusende no kube simu noga wisdom wagambi bali aba plots soko ongambe basole chimfunira au direct yinja kogera nawo bagambe ha ono customer wafe twagala musera yagala poti mbitundu bino bajayi kwa baji kufunira na ye nkwega ilite buli kintu kyona kyola togeddeko ye ne haji haji kabogo eh for example kyola togera kati ga haji kabogo basaka banyi waluwa be chipuri be naulira bafere babbi bafere babbi fa batukuziza abasiramu haji kabogo za enamba haji kabogo za ojina de ku kolono njirina okoruno enyamba haji kabogo za omulombi wedua buri ndwadde zonna oli musiramu toli musiramu yalomba dua akuba kitabo akuba kitabo takusabye sente bana bine bintu byakwefaako geno musajja atudde wali akuba kitabo kye ngo otudde takutadde musaba alombe dua sichacho hee olabe bintu bigenda maso kubanga kisoro kubanga kyakusiba kisoro kubanga kintu kyaki kya mwoyo nga kyetaagamu munaddiini ngoyo abasajja nga ala yabakkiriza dda enamba ya haji kabogoza eri 0772 9 61 haji kabogoza just kugenda alombe dua asangi babuyikwe buyikwe natula wali ekintu nono naye abantu ave buyikwe tebasaga abamba baro ye
ewava bapuka fero bani abakubikwa kunje nagenda yo ze jagala nyo ze nze omuntu afunye omukisa dokita nga afunye mu style ye kasita kubawo abana basajja batubye tulina kuyamba bana Uganda gende buyikwe otura omusajja omugayi gundi nzize wano ekindese bino byagaana abufumbu bwagaana biza zagaana gamba Allah ve wano nacho hey haji kabukoza mukone ko otwa ekigenda ma bas mbadde nkugaha gundi emetiriana na uli esanyi nga zake agaanyi Joyce baagala okay si zaka zipase but noob nga esaze tudde mu kalu olana abako bantu bamwangula ku mitwalo muna mutwalo ebiri emitwalo ebiri gye bamusiye difference yali yafuna eno oli mukaga something kulu no neebakakwata mu jiso lugenda mu kumi na zenko mulitu nebanaleta basi nebanaleta balaksio neye mubende nje mitiani nebanaleta polisi zao zone ze mitiani wa nebaziyo wali ogenda kuli akalo jezo zezo okulonda era kino nayagadde nnyo okulonda kwe mitiani kuno ogenda okwa by election tugenda kuba kubira live ndowooza nange ngenda gena mu kapeni ku ground live nga tuba live Joyce bagala wapi let me tell you something bano bakyali tuyina balagako nti abantu bakowu ekyokubiri inze nabako basimanyani ya mbalidi byambalidi nkubulira nante olabo komayanga bazuka musalike kiri nti government yeno court judiciary system wanenansana ba ayasobokubira lo pabanziba awakubina julira anagambe kitufu banziba bagenda kwa komya yali okusatu Muhammad Nsereko mukwano gwanga haji Muhammad Nsereko wakapara mwagala nyo haji Nsereko nyenye ne yawangura ku bururu oba 17 I stand to be corrected court te yavaruringa karuruke ne yakajyo sibagala akemitwa ebi court yokuvaru nama yachi kozi nakunyenyele chalu chana bakoba chana bakoba genda mu court ku court nachikunyenye we bale nyonyole bana batala Echari mukoti chari fani. Minister naba kobo we nare. Yagena nafuna yali agent wa Joyce bagalo wanu. Na amuleta ngo mujulizi. Echanu mapaka kati. Era abaganda. Waluwa abaganda bambenza wakati kilo wakabele geni. Omusajja ayimira mukaguli omugando yali agent wa Joyce bagalo. Naga wati. Titata wazake ya ape mitwala abili. Nene ngulira abalonzi. Mambuza ubatia. Ntiati ya ngamba ngende nga mpaba tu sente ngamba gamba kuroda Joyce bagala. Uria. Ebintu bibiri mwecho fabasu makumateka. One. Joyce. Tumanya tutiati Joyce bagala ya watata wazake sente. Tewalu proof. Kubanga nzenga supporter doctor. Nsobola kugenda nenguli abantu amazi. Tu habikola nyo. Which is not wrong. Museveni ya tabula ngeyo. Omuntu bambi najja nga asubira tino bajja muwa yuka sente. Gono mguru ya amazi wano muwa yuka mbili. Tu habikola nga. Fawata mbuna mpreze Museveni. Tosora kungamba omuagizi tata zake wabawa kile Joyce bagala. Akute mtuwala alikai katukali cha chitufu. Na atiwa agent. Na mungambo manzi na siku yambe kuna wakendo kuronda Joyce bagala. No mule tambo echechari kuri ya balonzi. Echisoka. Techila gati Joyce bagala yaliye. He involved him herself. Musamo kwa kuri ya balonzi direct. Yali mtu mulana. Yogira munga na wakoba nze judge. Ulia gana. Naba kova tusaba tubulire court ruling card otegero tanti no bakuba mu mutima gwangeze nkimanyi banzi ba de sina bujulize mpita nga gamba ndete diara form twete kwe ku diara form sina na wadde name naye kimanyi ba agent bag bangamba banzi minister mulamba si minister no kale kale yali ko wa police nga bayinja gali kuno amanyi nti court ruling is based on evidence. It is a gun. Bamugamba. Na bamba kwa matino vabo joso yes. Bamugamba. Tegele wanja. Inti. Mchimanyi muti magwaka. Tikale kama chote kutia ya form. Na gamba. Sina wadene muna inze baje tu magwaka. Kubanga hawa kule tatia la form. Ezaba jentime ni vano. Ne electoral commission zeina. Zonazi kwa atagana. Tiesola zileta. Wamano kwa wako bujiri zi minister na wako.
omulamuzi era n'ava ruringa ye nawangula kiri Uganda mama nyabo. Bino byonna tubikola okubategeeza nti no don't be stressed amidst all the challenges. Oja bolabaka ye wisdom ajja kwenyiza ajja kusesa whatever it may. Nega, really is it possible okwera mu nsi kika kino nti nowesanga omukyalo omulamba yaliko minister amanyi tino better it's all in Uganda where your police officials tebamanyi the difference between policy and police. Ah, they don't know who came first. Police yasoka, police yasoka, but police. Police. So mean that they should move according to the policy and rules of law. Never by kura bwebati. Eh, ra bwebati. Okakati. Ankubuje. Ebintu bya Uganda binyiza. Kati mulinde mukalu kenda kawuli. Tuchanje bozi negative tandika. Chanyimide kubanga chikomeza obobi. Ade ku ground wali. Nachi ndo chira Bobby bana imugezi. Bobby takoze bintu byabesi byakolanga kuja kwekarakaza mputani. Do you know ndiye chiri ho right now we twogerera attitude. Bobby Wine okugenda okulaba bya Rugaba. Now narabye show ya bya Rugaba ngakomyo anyenyura besiji okudakwe. Omanyi bya Rugaba yasinze okunyenyura besiji okudakwe yaze kusupporta jinga Bobby Wine. Bya Rugaba yachogede. Nadio kaba gamba mumundike. Ya, era tuwa mumuleke. Amukuru ya Rugaba tuwa mumuleke de Bobi Wine. I mean, basic. Kuwanga ya soro mtu gambi lako na amu gamba sisebo tuyambe vawa ne jawo visati vyo. Kati, that analysis chobola neba zanyo wa na Uganda wa imiria na fe. Amina neba kuru mga biya Rugaba. That analysis ono biya Rugaba ya nese kuno. Nebesiji. Jawa tuwa wakana wajitegende. Kwa nechila. Bana tutuategezamu embera wichi nga webadde. Omusajja omu ya kumeseji ya wani senagamba. Ulijo mkili za gana manye bya Rugaba mbega alimu kutuweka. Please musajja mwena balabi monsonywe. He testified himself na gamba nsaba kunsonywa. Nali maiti bya Rugaba mbega. Ano mwena. Katia kilizo mwenye kulaba. Mwena ya kubule chinchi. Neda abantu toba nenye bambi abantu. Besiga abantu ne babaletinga down abantu besiga nyo haji sebagara abantu besiga nyo abakidandala kidandala kidana namula ababwati ngali ku TV ne bambuze kibuzo nti meya wa Kampala yeri asirukwa guno kimulimo okutta abantu besiza abantu chovola bakankubuli wano opposition leader ye kali wano kakubule Dr. Ariobu bamuita Bobi Wine bilibalimba tosola kungamba nti no olalo tunu yali ayagala kuba general secretary wa UN nenga the only thing tuchimweta akisa kuja wa president wa asie mwava Uganda president 7 mwa recommendation kubanga that's a policy olalo tunu yali senior by then okusinga Kofi Annan. Yari arudde mu UN assembly buli kimu byonna ne bamutuma recommendation ebbaluwa ya Museveni. Museveni yagano mu ebbaluwa. Olalo tunu. Ne Museveni omanyi ebbaluwa gyamuwa. Omanyi. Wini byanyima bwajja okufuka director wa UN. Wini byanyima okufuka director wa UN. Bamutuma ebbaluwa muzeyi yagimuwa buli mwaka agimuwa. Obusosoze. FDC gy'olaba. Jebugamba opposition. And among yeah, Anita among deputy speaker of parliament. Yari mo for this. Juzi no sibya da. Tayebwa chief whip when are about the mo for this. Kati ngamba opposition. Nkuwaye kira salam musumba. Yagenda na wabira kadaga omusango. Nga kadaga yesimbe kwa speaker. Kadaga yabamba kwa speaker. Nena je omusango. Umache chitegeza tu. Chitegeza wali wa mutateo awabile kadaga. Singa kadaga wangulu wa speaker. Wali umra mzere. Musangu kutangu. Gwari ke. Ategu musingi. Palala papa. Watukendo kutangu. Kato mundu yeka yeka azewa nukogere bintu ebi alari. Bino tu iwa gamba mbimanye. Bana Uganda kubule doktor. Chovula wambi bati ya wala wakusoka biyaruga wate. Nangi katunze wapi tako mbega. Badira nzo mtu yena ajja ku simu yangi nakibira ku WhatsApp ku namba yangi ya WhatsApp zenji kwata eri 0 musambu zirem ana mu mwenda ana satu mwenda
Nti wisdom yali awo binyewa ngabo bino byempiriya bino bikaze byenyale mukenda bijire byali bimukomba box wali ko office nare kati na kireka ko tegere nti wisdom naye atara mu bakira babatia omusajja ambega ebyaddala ulabe kifana nti amusebeni ku profile picture mbega ebyaddala solo kireka ko ototia sona kitege mbega obanga musota gojo wegendereza abakamoli yakara wegendereza abana banupu abavumenya abantu ngabavuma buli umu bavuma rubongo yabavumane aba bana banupabura aba mubambega penale chovola popo wayi nomulaba nze I've never seen a smartest person like at this time ngabopo wayi popo omanyi kubanga omuntu ali great bakupimira mu time of trouble yep popo wayi mukavuyo ngabantu bagamba rubongo ya mbega Bobu yanga mbega simayi bambi mbega ngali wati asirisi tanyika kubanga yaba testinzeko tigwaita rubongo ya mbega kubanga mwestana ate mukaku tomulaba omuganda chakoze bagande chachidandala chidana mukwasa wanunga yawa abantu kadi labi yakolanga bobu enamugoba lwacho gamba Louis rubongo ya Chenji ba na Uganda egendo kujja mugenda kuba mubambega mugenda kuba abantu abatwegana mulimu abajjokola sente gwe sigala ku mazima wayi bana batufuga tebakyalina emyaka giwera etaano otegedde kaye abatufuga abantu abawadde kibozi ekibadde mu wiki namba mu second so Rastu I saw nalabye yee tutandike katandike nalabye Bobi Wine nga agenda okulaba mukulu byalugaba kubawunya kyankoze bulungi nnyo tomanche kitegeeza actually si eka abantu abatamanyirwa kwanga amawulire bagagano byogera Bobi Wine oba yakirowoozezza ati agenda alambula secret buli mwana buli yafiirwa eyakubibwa amaka ate akikola na mutima nga takakiddwa Talitsala namawulire namawulire wana bayita tibajja bitte kampoti piga. Nabo namuna yo amukuru ya rugaba na uli dogo baza mutima gwange why? Ene westana oyo ya rugaba gola banga you associate with him. Buri westana gola be ye wadde okogera ebintu byuma abantu. Aita mbugubi mukuru ya rugaba na uli denga yogera ku flashlight. Naga natunyonyera boda boda yali emutomedde. Natunyonyera ebintu bingi. Otegete? Kakati ebintu ebyo tosola kufuna muntu asola bikunyonyera mwalali kati tusobola okusubwa bya lugaba akalunga kabadde free and fair nkusomoza go doctor njagala tubeere n'akalulu kale njagala babeereo by election western region bakkirize Bobi Wine okay. Abalwazi Investments bakuletedde gaggawala ne Kaitons Project anti gwe atalina ttaka obasasula milioni 2.5 ne bakufunira eka y'ettaka liyize emyaka 7 ne mukola endagaano mmanyagone nannyini ttaka olwo ne bakusimbirako ate emiti ne bagirabirya okumala omwaka mulamba emyaka 3 egisooka n'ofuna milioni 10-15 n'emyaka emirala 3 milioni 10-15 liyizi egenda okugwako emyaka 7 ng'ofunye miliyoni 2-3 gw'alina ettaka wonna w'olina okisasula miliyoni 1.2 ne tukusimbira Simbira kemiti ne tujirabire okumala omwaka mulamba gwa yagale ttaka eryo kupangisa ne eryo kugula erya famu tugayina Ndeja kumpulira Lwakwanga bakanga abo stand njagala abere wakalu ka direction Bobi Wine wakatalia na inje njagala agende nga agumise kunonya kalu tebasona bikiriza kubanga ne bamala babikiriza bajja kuzura ati nabo stand abanji bawogira Bobi Wine toja kulinya tatu eh ati twas take mu bomo Hati kati bomo kati bilinga byekisiru bibali mukogera nti ICC era byabaswaza kati bachabyoga mbu ICC ya claiminze mbu yateze bomo mbizi ICC twagaze ku website zabo ne tugaenda rudawa nimana bana basaje oba tuita badongo omanyi mwana engeri bojibali abadongo baroza fina fitu ligwa kadongo byao
ISIS. ISIS again, don't you? Of all. A weapon of Bassi. A temp to the common will come up. A being 12, you, Banbachani Valo was a to live a father. No one to be with a father. Bobby, my father. Banbachani Valo. Banbachani, see my Badinka. But see my Dinka, you know, but to his new. Banbachani Valo, when I have one. Okay, now put up. Zeninoko Kiriza, Uganda, Pia, Edimoko, Edimoko, what life be like that. But I better talk about Bonga to him. Go get a hoodie. But Kiriza Gani. Bobana, I can't get a quick Biavoka, Amasas, Zenkuburi. Nay, so, Mufunze, thank you, noob administration. Cutting a bubble in Sea at Ambreak. Matthias Impuga, opposition leader, Yabadema Buka. Yato ya genza sika na waka waka wwe Zanesi mahinti mabuka yu Mbubwari buchifu de munga ula webusoka Nebuku ngana neburondo omuntu mi ya babu kule mbela Yaba deyo nae udida stole zetaka Niye unya Banabali wanubafala bali mtubu zaabu zanti Mbwetaka Elio kana Dibaka anya li mbuganda Woka Yaba deyo nebamu nyonyora Bali ya bengura atebe itegese Baga amante taka, banabaga le taka, bandi zati simufe, na suwa burundi. So sikuleta ba investor kutuwa lako taka. Nupo yeo jiraba. Okutuka ina kutuka mwaka kuhoku vini. Nga nupo yeo funyene vee mupia wala nga chikumi. Nga vee nari mne inga wa nupo. Nga vee nari, nari baje kwa diya nene, ninga wa nupo. Tugende kuchirala. Tugende kuchirala, nembe vazanya mwe bali bambi kwa gila mkubia lugaba. Wawri desa girinya. Kakato tuken omayo wale chwa tu advance batalo so kule techidao nakamate sekininya yandiba ngamba ebe byokututisa tisa nega the truth remains is that for God for God to look where is a gwanga ebaja tukubira masebu na tutisa ne government eno government eno jiraba doctor nguli byonna webiri nene mumara bucha nga abantu nga batana batu seke ekizibu Uganda soluta sikache chimumba kubuli Bobby Wine ngakozade ne bamara watu tola antu bana machali baine mundu nezitaka na tuka kechizibu segirinya orawe bakanye mtu ana mtu ali zako yo mulaba omugena ampola bana bawana segirinya Echimbonyabonya ala nisewanya na bamtiyako butezi tibwe chibamwetaza Echimbonyabonya segirinya chidi echi kuba popular Nechiche nagamba echisoka chino popular chakubili Segirinya ye number one fundraiser wa noob Chechimukubya segirinya badage na mbatu badaspera na wagama njaga lukufano wa ina milioni mbili za office nazikunganya Nazifuna Oyo President Museveni ati abantu bwe batukubanga President Museveni amaze emyaka ananga abantu bafukira mbunaku ati is must of poverty amanyenge jya kuyuya mbunaku otegede amanyi araba kubeli akategaya nga abatadde ne bakoma olwobunaku emwene alemu ati bajagala naye olwobunaku nabo batta segirinye kimbonyabonye number one fundraiser anupu two President Museveni ati omuntu okuba popular musinga kajukira Bobi Wine ye yamusukako Katika tasa wakiliza ye munopu mudu muna langa segiri. Segiri nyaba datu soko imiri ya eguru. Ngabali yaba asajia gamba. Owa yo gedechi, owa yo gedechi. Baga nagaba segiri nya. Kati umuntu wata soboka. Bamule safu nde vigere. Baga domu kanyuko elu emulako. Ajano basi towele ako. Bailo elanze ngenda kwa unya doktor. Omuntu unga. Nono njoge labu entu lakua andimurati. You know, people have to know. Omuntu nga segirinya MP nomu mabero on the ground nti ajja kuduka tajja kudda otegede doctor yogeza yatugamba bwati singa yali government yenu nga ye boss segirinya mute omugambe obera kawempe tosuka kawempe tosuka central nga wala bakayihura Kayura wa mkua atano mvuna na trizo ni vitia. Jari. Jari. Luwati segiri nyo mlemeza mbwa jia kutuka.
muzikize ngenda kulangira ngenda kusukira kati baina nechira chebagala okola kusegiri yogedde ngaka Yesu omanyinti no je tugenda obagala okufuna ya bantu banupa abagenda okwa open okwegana bobe Now did they, I think mwogezi wechinanga agamba nti asege nyanku bya akama na agamba bamfu mitafunita nyo nga kumusango bamfu nana mbija kumukulembeze I think speaker bibadde ko isi wana ya biulide na agamba asege nyanku bya akama na mugamba bangamba nsiweko Bobi Wine Banonya kati baraba tuletani nga seginya asoro kola atosoro letara nsewanya naye kambo akambe kati seginya byayitamu buli mu na Uganda ina tusabire seginya aina cha soro kola chikoli kula seginya Bobi Wine eno struggle si ya Bobi Wine eno struggle ya Uganda nze mukimanyi nti mpagira President Museveni mwaga But siri chidori wa chidomura kukera kui milano gawa President Museveni wako mwako na jine miyako jiraba we had said bye bye just zara vidao nga chukumo hati kakati ye na mwabagire nare mkamba budi budomura President Museveni budi nakuruwabe la kuuntevi haba yungereza yo mikisa jamu anoe kufuka kwa kusifuka kuunya kukuuntevi ya wa kuunya Yo bambi yeka ye msaje mubadde era musonyo tonakolwa lero msaze bigamba teka yogera kedi ekwanga naye ngo musujja tebamwadde butwano naye abadde muno buladde badde banke bedde nji banke bedde bulonji so is improving era tugenzeke wa MJ ne tula bokulade bomuroma naye nga si era nga bomulaba si wa bulijjo era mulaba jia ali mu manyu Deo tadi mu automatic. Ndi mu automatic. Na hivu wabedo mulamu. Silika mbili na hivu kasi na hata kamu satu. No tambula. So, hivu ya seki. Waru mbuzaji ya seseza. Na hivu banda ze komente. Ulinga ka. Na hivu waka hii ya baashi. Ndi. Buruwa mula bani chile chankuba. Na waka hii nge ya chuka. Iya liandeta nukura. Tabanga ya lia. Bani nangu wimani chile chankuba. Njagara ayogere. One time are you getting? Second, because it was my responsibility. Never chile chankura. Nga yeku makamu futa. Nga ze chari yanga. Nesimu wana. Yata deka mafuta sebo yeyo. Chukurebu wanga. Urebu wanga. Kati opportunity ze kubantunga abo tupachimayo. Chukura ba mkubacha sibole taba. Bonoba leta. Mkubabi ya sasimi ya komeo. From tomorrow. Buri muntu ye nae soro kuongela kukumanya kwa wana Uganda na Uganda impia. Tumuleta. Sote chiba atinu mwizi de mchi. Abanda tugende kusonge nda kuanga. Ndavi kando za jeje. Yes. Kaya tuja kuwela ngako na ye. Tuja kuwa nako uiche no china sinzire mbela jana banga. Sote tuja kuruwa unyo na kuruwa lero. Kaya, ama tuge devinji. Eba deko mwiki we're trying to summarize them into one program. Ata tuja bie laborating. Guloze chempu utachawe. Tachinaba. Enda gano ya chitawo chenyoni? Wajuli deko? Ili chitawo chenyoni chente vichagenze. Katugenda kuita angawa. Chahine, bagina kule tawo chenyoni angawa. Batu ula wani. Mbaku ula mstaka. Mbaku ula ula michina. Mtu ino iguru chahine. Tugenda kuna nao colonized by chahine. Financially, China tayari muziri ezaru anide nsikuru neja. Neja ni kambu. Chito fukai, owa gira mkulutivu haburu wa nguo mundu. Kati nina option. Duzi hati nina option. Duzi tu hako mene angabu kumelezi mama, unuokuru hache uli kuchijegele. Nye kati. O ina option. Mama. Hati kambu mze. Option. Mze, esawazino. Mze, President Museveni. Ali in charge mu kisawe chenyoni. Kati gwe Bobi Wine
osanzeko abachina olide okukulembeza omaze okumpangula nze Museveni ompangudde webale graita golimu nga bakigenda okuba nzengeza akati oloze osanze kisalo kyonyonyika akati gwe nze mu China kwari omunafu mu yatugamba mti buli bona omuyindi manya Museveni bolabo omunyarwanda kabu Museveni sime bolabo mu China things babyogera kakati mbuzi endagaano yange yasainingibwa oloze olidde akaluka 22 mukaaga ogenda kunkola otya buli ekyasobya kati ndi ekomera ly'obukadde olimanyi okkiriza eryayi kubanga osobola okgenda mu lya ICC wakyo okkiriza ko erya wano nobanga bashiri nokkiriza embeera gamba liriwaliyo yagala tukuweeyo bane kambeera wano njira nnyo okumata abantu baga banandabira ekkomera ly'obukadde ngabbi roja tukyali bavubuka bato ogenda kulaba abantu bagenda okusiba bagenda kusiba wano abantu roja ebizindo babyegana ntesi kyange agabanda nge munnimba kompyuta yakola era bamugae kino n'ekyapa kyo nedda bannange olubannange ekyapa si kyange bannange mbeegayiridde tate nenyumba bannange mpangisapangisa ogipangisa kwani bannange gwe mpangisa gwenerabidde naye gyo gipangisa bwe bagenda okuba ngembeera etabuse bino byona tubikola tino tubalaga where we are likely to end west south sudan batandisa okwewamba era bakye anti kati laba Museveni abadde ayimiremeza oli omusajja owekikofiira munne era ebitundu ebimu tabifuga mu Southern Sudan tunubbako bekibuuzo kino ekibaddeko mu wiiki twetegereza embeera gw'obadde ogiraba otya kati ekisaawe kati kakubule roja teriyo minisita asobola kusayina engandagaano nga Uganda bagiwoze obuwumbi 72 okuddabiza ekisaawe kyentebe nokkiriza minisita oyo nga wa Uganda naasayininga etteeka erigamba nti bwe mumenyanga endagaano eno ne tugenda mu kkooti tulina kugenda mu za China era endagaano eyo tugikolera ku tteeka lya China ole bigambo ebyo minisita akkiriza on the laws of China kitegeeza singa wabeerawo obutakkaanya mulina kugenda mu makooti ga China olaba wano gavumenti ya Uganda welina okufuna loya we China kubanga amakooti ga China bawoleza mu China bwe mutuukayo nga ofunye loya wa China yawoleza Uganda China teriyo mu China asobola kulya mu gavumenti yaabwe lukwe jukira alina okwogera China okuvunira Uganda wucyanga wawa ninonoha ninonohaminisangambuza anti wasayininga anti nekisaawe kigende naddamu inkuko anti kakati kimaze okugenda sibenaliyizizeayo kano kwasayininga kagamba nti singa olemerwa sente osasula oluvanyuma lw'emyezi bwe tukitwala kigenda teriyo minisita asobola kusayininga eyo ndagaano nga waggulu tewaliyo senkaggale sekanuli ali bwata minisita wawasayininga ebyo nga sekanuli atala sekanuli amanyi ne baali betaaga sente kasajja yagambye nti twali twetaaga sente kisaawe kyekyo nti ekyakyetaaga nyose kyakigenda kugwa nedda kisaawe kyentebe bayizeri bakizibu kyekyo kigenda kugwa ne baali betaaga sente zaaki gwomanyi ekibadde wano mubululu nti sente zonna zibadde zetaagibwa awatali kampeyini sente baziteekawo anti bo tebakuuta balina ebiteega biryako balina ebigaali balina emizimu bateeka basamira abakulembeze abasinga ano balina embiirizi mubula balina ensala ekyobulayi bagaliwo olulimi olugamba katonda yandiva mwene ensonga naye lulugamba katonda yabadde mwene ensonga nenze ngamba katonda yaliva mwene ensonga anti kyobulayi bagenda eri okusaba bamale lunaku lulamba basaba katonda okujja katonda naagaana okujjatunatera okumalia kati ekisaawe kyentebe njagala bannayuganda mutegeere bino ekisaawe kyentebe kirina ebintu nga ebiri oba bisatu ekisaawe kyentebe yenna akola endagaano okumanya bano abasajja batukoze bubi China neba Exim Bank yatwala sente Exim Bank is one of the richest banks oba yakusatu mu nsi yonna yagamba bweti yabagamba mugurewo bank account mu Stanbic Bank
Sente zonna eziva mu kisaawe ekyo ze tusolooza ng'omusolo kubayingira n'abafuluma n'ebyamaguzi zirina okugenda kweyo akawunti. Wabula ozijjako tebakkiriza kulina okubako siginica sigintole y'omu China tomala gazijjako gwe nga lwoja. Ekisaawe bakitunda. Sente zonna eziva ku bakitunda gundi. Sente zonna eziva ku kisaawe waliwo akawunti ya Stanbic kwezigenda executive director wa Civilization Authority. Tasola zija no waba yagala kula toilet paper. Aino soko buza mchaina sewe tuwate kusama yu toilet paper. Na waga mgane mjeke mtuwalo kumi. Na asa ininga. Eee. Ni hata nasolo okuba mtuwalo kumi kumi oku ingi na wali. Eti sawo cha entebe echo. Mbalo sawa China. Why? Akamu teri mstanbik. Mchaina ya maroku oluku soku jako senti. Bana basajja batunze enteza fe, batunze ebisaya bya fe, batunze takali ya fe, bagenda natunda abana baffe kubanga tuli abatuna nezogani. Katiaga tukole tu. Batudogo nizankoko. Eza abantu. Hata tubuya tamale minundi si yabiyogera. Bolo lide kunga bamvunani. Tunatera okumaliriza kayi. Sijja kwerabira senkagale omukwabo mugwanga. Neze endagano zichatambula.